nja kubyogera byonna ebyama biri mu Nuupu byonna nja kubyogera. Gwayagala akkiriza, gwatayagala ng'olekayo. Naye ngenda kwogera nze buli kimu kye mmanyi mu Nuupu. Gavumenti ya Uganda muvuddeyo nga musasula abantu abaleeta ebyama mu gavumenti. Naye nze temumpa wadde n'ekikumi n'ekimu ku byama bye ngenda okwogera. Kubanga nze nkikolanga omuntu ayagala eggwanga lyange era nga omuntu Munnayuganda omutuufu. Munnayuganda eyazaalibwa nti nazaalibwa mu Uganda n'amanya gennina ga mu Uganda nti nina n'ekika mwenva, nina n'omutuba, nina n'olunyiriri, nina mwenva. Era nga manyi nti n'okuziikibwa nziikibwa mu Uganda. Bino byonjogera mbijja ku ntobo ya mutima gwange. Njagadde mbalage bantu mmwe omutima gwa Kyagulanyi, Robert Kyagulanyi, His Excellency Robert Kyagulanyi, omutima gwalina temumutegeera. Nze mbadde naye tumufollowinze, tukoze biki byonna tubikoze. Robert Kyagulanyi omutima gwalina mmwe ku bannayuganda mmwe temunaagutegeera. Naye nze nvudde ngobala era abantu abamu gavumenti ye etwala eno naye Robert Kyagulanyi atwala eri speed gyatuvuga. Era ebintu bingi nnyo Robert Kyagulanyi byatasobola kukola. Ne bwe muba mulifa mu kitagenda kukituukako kino. Naye ng'ate ebintu bino gavumenti ya Yoweri Museveni esobodde okubikola. Bintu kira ngenda bibagamba. Kambagambe ebintu gavumenti yaffe byesobodde okukola. Gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni byesobodde okukola. Robert Kyagulanyi ne bw'ali baafa ate kyatagenda kukola. Ate era mukkirize mbadde ne Robert Kyagulanyi mufollowinze ebbanga lyonna ate nkyamufollowinga. Nze ndi musajja wa Nuupu. Kkiriza gana ndi wa Nuupu. Byenjogera. Nina membership ya Nuupu. Kadi njirina sirinja buwagizi ne subscription. Nti Nuupu njagala. So, bino byonna okuvaayo kubyogera numirwa bannayuganda. Naddala ggwe. Ojja kwogera kyonna ky'oyagadde naye kambalaga omutima gw'omusajja oyo Robert Kyagulanyi, His Excellency abeera wali emagere bba wa Babi. Omutima gwalina temugutegeera era mutegeera wa gyayagala okutwala bannayuganda lwakuba temukitegeera. Ebintu bingi nnyo gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni byekoze Kyagulanyi kyatasobola kukola kubadde kayinki bwe kati tasobola era byebirwa bye bino. Ekisooka Kyagulanyi kyatasobola kukola kkiriza gaana kubba akalulu. Eno gavumenti ya Yoweri Museveni ebya akalulu. Ebba akalulu okuva from the beginning paka olwaleero babba akalulu. Robert Kyagulanyi tasobola kubba akalulu. Lwaki? Kubanga omutima gwe tegukikkiririzaamu. Musajja ayagala emirembe ye, musajja ayagala amazima ye, musajja ayagala bannayuganda. Kwa chamanyi mutima kwa Robert Kyagulanyi tasobola kwenyigira kumukubba akalulu kubanga musajja ayagala bannayuganda atayagala amazima. Ekyokubiri Robert Kyagulanyi tatagenda kukola. His Excellency Robert Kyagulanyi tatagenda kukola kkiriza gaana tagenda kutyobola ddembe lya buntu kutulugunya abantu oba okutoleratinga abo abatulugunya abantu tasobola kikkiriza. Abaana babawambira mu zidroni ne babateeka mu makomera agati sina makomera mu bifo ebitamanyikiddwa ebitali gazetted by the government ne babatulugunyiza eyo ne babota simanyize paasi babakubye emiggo babataddeko emisale babalaaye babakoze ki. Kyagulanyi tasobola kutoleratinga kintu ekyo omutima tagulina nga ngenda babuli omutima gw'omusajja oyo Robert Kyagulanyi oyo mu busungu bungi kubanga abamu kumwe mbadde temumanyi naye nga ffe tumumanyi ate sinagamba nti nno kyetaaga n'abatamwetooloddirwa kuba temwagala kumulaba. Abiraga n'ebintu byakola abiraga omutima gwagulaga. Robert Kyagulanyi kyatagenda kutoleratinga ekya gavumenti ya Museveni eno kyekozera nga bakyewaaniramu nnyo okyobubbi gw'amabaati ne mubba amabaati g'ekalamoja abantu mmwe. Robert cannot tolerate that nonsense. Never. Ogwo mutima tagulina.
omutima gwa Kyagulanyi mwaofu nnyo tasobola kutoleratinga bintu ebyo mulaba abaana bali ku street ab'Ekalamoja bakibe bajjuddeko ngwebuuze before nga tebanazuula golodi oyo nga tebanatandika kubba golodi ali Kalamoja lwaki abaana abo tebaali ku street before lwaki tebaaliyo naye mwe mugenze kubanga babako golodi mubasengudde ku mataka gaabwe gye baali babeera kubanga mwagala okubbayo golodi tebalina byebakola ki mubabbyeko ente zaabwe mubaggyeko emmundu zaabwe kati balina kukola ki nga balina kubeera eno mu tawuni kusabiriza obwana obwo ne mubukuba abamu empite mumanyi lwaki bwavaayo ewaabwe teri ayagala kubeera ku street okwo teri atayagala bulamu bulungi abantu abo baali bulungi nnyo naye bano baalabayo golodi ne batandika okubba golodi ne babaggyako emmundu kubanga bamanyi bajja kwerwanako nga balina emmundu zaabwe Newa bakente zaabwe tasobola kwerwanako nga balina kubeera helpless ne muvaayo ne mubba ssente za gavumenti mubagulidde amabaati mugenda bayamba muwano nabali ne mugabba kale muli gabbi Robert Kyagulanyi tasobola kutoleratinga bintu ng'ebyo tasobola era mwabatana bakutegera mutima gwa Robert Kyagulanyi ogwo gwakwesa ogwo ate mbagamba bamulooza nti agukwese naye ffe abamwetoolodde tagukwese mutima ogwo tugulaba ne bwagezaako okukola bwati ffe tumulaba ne bwakola bwati ffe tugulaba omutima gwe ayagaliza bannayuganda omutima gwe guli ku Uganda guli ku Uganda essente z'abantu abo ze babbye ne babba mu NSS ne babba ssente ne bagenda mu Uganda Airlines ssente ne muzibba ne mugenda mu Bank of Uganda ssente ne muzibba nga zibbibwa omuntu omu nga ssente ezo zandibadde sobola okulongoosa n'enguudo zonna eziri mu Nakaseke gye bayita Meka ya NRM ne munene batasobola kukikola Robert Kyagulanyi tasobola kukikola ekyo tasobola Robert Kyagulanyi kyatasobola kukola okugulira akalulu mwabalooza nti bajja bagulira akalulu eri abamagamba nti alina omutima munafu simanyi tagenda kugulira akalulu mbagamba nti ffe Robert Kyagulanyi ffe tumuteeseemu ssente muve kubira ebyenaalemu egera neegaba ssente netuuka awantu neegaba ssente netuukayo ne bagabira ssente mujje mukolewe muti ne bantu mwena ddala abaana ba boda munkwasa ennaku no abamu sigamba mwena munkwasa ennaku oli najja n'akwata emitwalo 3 n'agibawa ne mugirwanira mugenda okufanga buli omu afunyeeko 10,000 ezo 5 ne mutandika okuyimba awamaani ofunyeeko 15,000 agenze amaze emyaka egyo 5 buli mwaka ogutunze ennusu 10,000 enguudo zammwe nga zigenda ku nnusu 10,000 buli mwaka Robert Kyagulanyi ogwo omutima tagulina era kyemuva mulaba talina wantu we yali agenze n'agaba 10 n'agaba ssente wabula atuwa ekyobugagga ekisinga obukulu bwongo atuzibudde amaaso bali bateekamu ne Robert ffe tumuteekamu iwaffe kabeere buggala kabeere bw'otuukawo buli nyumba ogisangamu kalenda ya Kyagulanyi tugulangule si za bwereere tuguze t-shirt za Kyagulanyi si za bwereere tuteekamu ffe nupu tuffe tugiteekamu ffe kaadi ezaffe tuzigulangule ate abamu nokuffe twazigulya nona mu pound ne mu dollars mu euros kuba ekibiina tukyagala mwabe nabe mwagala nnyo ebyonoonese bwe muli ekigambo ebyama bya nupu nga mwena mubeerayo tujja bakwatirawo. That's how we are going to advertise our president is the elected president of Uganda, Robert Kyagulanyi. It's only that some of you don't want to know the truth behind his heart. You don't want to know the truth, but this is the perfect man who can lead Uganda. The perfect man is none other than Robert Kyagulanyi. His Excellency Robert Kyagulanyi, because he's the elected. Twamulonda nawe wamulonda. Kaakati mmwe ne abeewaanira mu bubbi nabagambye nti Robert Kyagulanyi gavumenti ya Uganda etwale eno Robert Kyagulanyi atwale eri mu sensuubize eri gyatwale eyo gyatutwale eyo. Kaakati gwe no muddaawo omutima gw'omusajja oyo mwabata mutegere oyo weemagere ngambye nja byogera mu bukambwe bungi mbyogedde nja kujja nga mbyogera gwayagala kiriza ne that is the reality. Nze bamuneetaaga kuwaako na bujulizi wendi kabeere semuto kapeeka between semuto ne kapeeka wendi